Luswaga wanje nga nsangayire oba byebiki tugenderaawo naye nze ntambudde mpulira nenyiyiddwa mpulira netamiddwa nze golaba noonyeza amayumba gambuze era mpaka bwe nsisinkanye perusi yaŋŋamye nti genda ewa Kitakule ajja kuwa amayumba. Luswaga nonse wa Kitakule wano ennyumba dhiriwo emizigo wasigarewo gitya esatu egigyona gyoli kubona egindi jayidula gino katuje nkulambuze kale sirina buzibu nze kasita nfuna ennyumba anange okumanya ntambudde nze nentuuyana n'amagomesi gonna mpulira nabikolekolera njagala bijjamu Luswaga nze kuno ku kyalo ninze mwene mizigo gino gy'emizigo Luswaga ogwo gwoli kubona ogwo gwe bayigayo omwigalo ogwo nigwogugwene ogwo gugenda kunkolera bannange guno omukalu bannange Luswaga era bw'ova ku guno ayo ojja kuwangaito aye nina obukwakulizo bwange nga nze Kitakule ku kyalo kuno Kitakule ndi Musoga oli Musoga abasula ku nnumba dhange basoga bw'oba nga toli Musoga okusula ku nnumba okukuwa omuzigo olina kutambulanga eyiwanga lyo kode oli muki nze ndi Muganda Luswaga kiwoire ojja kuntambuliramu ng'Omuganda nze okutambula obutambuzi ng'Omuganda tayogera bingi kola ekintu kitya kimu ntambuliramu ng'Omuganda ekyo kyokka nze tekintwalira budde wanje nebyo wandibitaddeyo kubanga ennyumba nagifunye dda wagifunye nze okutambula obutambuzi ng'Omuganda aha wanje era kyo yinza ekyo singa kiwasoose okuŋŋamba ennyumba ndooza n'ebintu nteekeeyo ng'Omuganda Luswaga wanje webale kutambula ng'Omuganda ndooza n'ennyumba kati nfunye Luswaga wanje ennumba togifunye